Yesu njagala ondage nange obwakabaka bwo eyo gye ndibeera nga mponya amayengo g'ensi. Mukama njagala ondage nange obwakabaka bwo eyo gye ndibeera nga mponya amayengo g'ensi eno. Mr. Zion on the beat. Abange tulabye n'ensi eno erimu ennaku, erimu okufa, yabange twalya ki olw'ekikolimo kino ekyava ewa Adamu? Lwaki ekitulondoola abo bwe tubungabunga tulinga embuyaga ezitalina ndagiriro? Mazima tubuze, tuvudde ku mazima ne tugakuba amabega, twenyigidde mu bigwawo bino eby'ensi eno erimu ennaku. Kyokka bannange Mr. Zion on the beat. Abange tulabye n'olw'ensi eno erimu ennaku, erimu okufa, yabange ffe twabaki olw'ekikolimo kino ekyava ewa Adamu? Lwaki ekitulondoola? Laba bwe tuzungazunga ffenna tulinga embuyaga. Mazima tubuze, tuvudde ku mazima ne tugakuba amabega, twenyigidde mu bigwawo bino eby'ensi eno erimu ennaku. Kyokka bannange Mr. Zion on the beat. Yesu njagala ondage nze nange obwakabaka bwo eyo gye ndibeera nga mponya amayengo g'ensi eno. Mr. Zion on the beat. Nange njagala ondage
nange obwakabaka bwo eyo gye ndibeera nga mponya amayengo g'ensi eno. Mukama njagala ondage nange obwakabaka bwo eyo gye ndibeera nga mponya amayengo g'ensi eno.